Oba kufa n'enfa, emyaka ndi myaka ngenda myaka 6 timba nkyanoonya ki. Kizza Mubiru omutuuze w'e Kyampisi mu ttawuni kkanso y'e Kayunga yawazeewaze mukyala we Masitula Nansubuga gw'alinamu abaana abana n'amukuba mu kakiiko k'ensonga z'amaka n'abaana ng'amulanga ejjoogo. Olukiiko olukubiddwa ku kyalo lwetabiddwamu abakulembeze b'e Rusi ab'enganda z'abafumbo bano kw'ossa n'akola ku nsonga z'amaka n'abaana e Kayunga Collins Kafeero. Mubiru yasoose okuweebwa omukisa okwanja ensonga ze ng'alumiriza kabiite we Nansubuga okubaamu engalo empanvu nga yatuuka n'okubba endagaano z'ekibanja kyabwe. Yabba endagaano n'agikyusa nedda mu mannya ge, yampanika endagaano wuuli waali bw'obanga omukono gwe gugwe naye atubuulire ekituufu. Kizza agamba ne poloti yabadde esigaddewo ate yeekanze okukiwulira nti mukyala we yagitunzeeko kaabuyonjo nga kati tebalina waakulaga. Kati ngende manyi bangoba bugobi, ngende manyi bangoba bugobi. Olwokuba ito yagitunda. Bwe gwali gukyabasaza mu kabu, bateesa nti ebintu bino by'abaana ate kati omukyala abikkakkanyeko abitunda kujula kubimalawo. Futi eri 50 ku 100 n'ayuzaako n'emmanju n'atunda ne bazimba nayo. Nze nzo situndawo. Bwe ate bwe yali atunda saasayininga ku ki? Ku biwandiiko bye ng'atunda saasayininga. Wabula Masitula Nansubuga talinze bba kumalayo n'amwambalira ng'ekibanja mwe yatunze kaabuyonjo bwe kiri ekikye bwoya nga talaba kikaayanya bba. Ssente nazijja mu mirimu gyange ng'era we ŋŋenze nga nkola nga nzimba wano mpola mpola bwe nnapakasa ssente zange ne nzifuna. Nansubuga agamba ekyamutunzizza kaabuyonjo yabadde ayagala kufuna ssente kwejjanjaba. Nga ndi mulwadde nga nnoonya kwejjanjaba. Wabula Nansubuga yeewuunyisizza ab'akakiiko bw'ategeezezza nga bwe yeewasiza omusajja ono nga n'obufumbo bwe babaddemu tebubadde mu mateeka. Era yo namuwasa sikyakimanyi tetuli bufumbo wajja si awo kuba tetulina marriage certificate. Agamba Mubiru bw'aba alumiriza nti ekibanja kikye aleete obujulizi obulaga obwannannyini. Kuba Kizza agamba wawe nange ngamba wange ne tugamba buli omu aggyeyo bwino owulidde y'ono atuleese wano. Ono agamba yakooye bba olw'ejjoogo ng'ayagala abakulu bano babaawule. Talina w'atantuusizza bannaaye nkooye nalwala omutima ku lulwe nti nzise muggya wange gwe sirabanga nako owulidde nkooye entalo za Kizza. Ali mu bufumbo yafumbirwa oyo omukazi kati abadde akomyewo ate anone n'ebirala abiri mpanga apangulula mpanga apangulula. Abakulembeze bo babadde baagala ekifo ekiviiriddeko emberere zikitundibwe bagabane ssente buli omu akwate erirye. Bwe watundibwa nga tuyambibwako ssentebe n'ab'obuyinza abatwala ekyalo kino ne tulaba kiki ekivuddemu mu bulamba bwakyo. Olaba nti muvuddemu 10 tugabanye abantu bano bameka. Kati kiba kitegeeza singa tuba ng'olukiiko lusazeewo abantu bano ne batunda aseti yaabwe, maama ono asobola okusasulwako ssente ze n'omuntu aba aguze nezisigaddewo ne zigabanyizibwa abantu bano buli omu n'atambula n'agenda. Kyammwe muva engoloko tumala okulaba nti wabiriwo ebisiikuuse bwe tutuula ng'abatakansi ensonga tusobola ozimala ne zigenda bulungi. Yatwala ebyamaka n'abaana e Kayunga Collins Kafeero ategeezezza ng'ensonga z'abano bwe zirina okutwalibwa mu kkooti y'eba esalawo eggoye. Kkooti bw'eba eyawula abantu ewandiika ebintu ebyo ennyumba toddamu kugiyingiramu todda wano kola bw'oti oba koma wano ne wali emizigo giriko ena ono atutte ebiri egy'ekyangulu bakinootinga. We tuviiriddeyo nga Mubiru awera nkolokooto nti waakiri okufa naye nga tavudde mu maka ge. Sisobola sisuubira kuvaawo okuggyako nga batwala mayiti namulala ku nziika.